Bobby Wine, Principal CEO wa Firebase Edutainment, agenda kuba a staging a concert eyamanyi umwako gujja. Bobby Wine aina entekatekezo kulaba nti a staging a concert eyamanyi umwako gujja. Mwebale nnyo mwenna abakyali ku The Buzz UG, nafe tukyali okulaba nti watusako esonga ezenjawulo mu entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba ku subscribinga, era still ngenda kujukiza nti subscribinga, onyigene kukadeka notification, sobole kulaba nti esonga zino tuzitambuza bulungi ddala wano ku The Buzz UG. Bobby Wine, Principal CEO wa Firebase Entertainment, omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform, omwaka ogujja amawulire agatambula galaga nti omwezi ogujja ogwa Jani agenda kuba a staging a concert wali eri e Busabala ku One Love Beach. Nga bwekimanyi nti Bobby Wine alina ekifo kye e Busabala wasinga okukolera concerts ze, era bw'aba alina show yonna yonna agitwala wali eri ku One Love Beach e Busabala. Kino kifo kikye kikyenga ye nga Bobby Wine tasasula sente ekifo kikyenga ye, era concerts ze ezisinga azitegeka ku One Love Beach e Busabala. Wabula esawa zino amawulire agatambula galaga nti Bobby Wine alina enteekateeka ez'okustaginga concert ennaku z'omwezi 30 guno omwezi ogujja ogwa Jani 2022, ge mawulire agatambula mu kampu ya Firebase, mu kampu ya Bobby Wine. Kasuku omukozi wa Dembe FM yavudde nayogera nti Bobby Wine alina enteekateeka ez'okulaba nti a staginga concert nga muzeeyi amaze okutugula, nga mukimanyi nti fena tulinze. Muzeeyi yavaayo nayogera nti next year omwezi ogwa Jani agenda kuba agulawo ikonome, buli kimu kiddemu okutambula bulungi ddala, abayimbi baddemu bayimbe, bizinesi zonna zitambule, amabaala gakole. Nga bwekimanyi nti COVID-19 asinze okunyiga entertainment industry, abayimbi ba artist bebasinze okafiramu. Kati sawa zino buli artist yena yena ali mu kwetegeka okulaba nti muzeeyi wagulirawo, alaba nti akola concert, alaba nti akola enteekateeka z'okulaba nti afuna ku kasente. So kakati esawa zino amawulire agatambula galaga nti Bobby Wine alina enteekateeka, alina plans ez'okustaginga concert wali eri e Busabala ku One Love Beach. Kino ekifo kya Bobby Wine nga ye tasasula sente, era amawulire gano gakyali mu kampu ya Bobby Wine. Bobby Wine ye kenyini tanaba kuvayo kuogera ku concert, tanaba kuvayo kuogera ku rumors ezitambula eziraga nti agenda kuba akola concert. Wabula nga bwetumanyi nti Bobby Wine bukyanga ayingira ebyobufuzi, nga bwekimanyi nti Bobby Wine yagenda okuyingira ebyobufuzi nga akasuka lwaga nga muyimbi wa amaanyi, nga y'omu ku ba artist betulina ab'amaanyi. Naye okuva lwe yayingira politics, baze bamulemesa okukola concerts n'okuyimba ku shows ez'enjawulo. Wabula tetumanyi oba Bobby Wine bana asobola okumukkiriza okuyimba, bana basazeewo ategeke concert omwezi ogujja. Bobby Wine esawa zino alina oluyimba olupya olutambula oluyita Ogenda. Olo luyimba yaluyimbye nga bamaze okumulemesa okugenda e Kayunga mu by elections ezabaddeyo, era aba NUP bavudde ne bagamba nti NRM yababbye akalulu. Bobby Wine bamuteeka ku house arrest nga bageza okumulemesa okugenda e Kayunga asobola kuba nga akolera candidate wa NUP campaign ku lunaku olusembayo. Wabula yasobola kugenda mu studio n'akola oluyimba n'aludedicatingira President Museveni, baluyita Ogenda. Luyimba lwa amaanyi, lulina message ya amaanyi. So ekiriwo kiraga nti musajja ono ali mukuteekateeka okulaba nti ategeka concert nga economy eguddeyo, nga business zonna zizzeemu okutambula nomo wali eri ku One Love Beach e Busabala. Wabula tetumanyi oba banaamukkiriza, era mujjukira bulungi concert ye eya Kyarenga bali bamaze okutegeka buli kimu, nga ne stage buli kimu wekiri, n'abayimbi nga batandise okuyimba ne bajja ne babalemesa, era police n'ebitongole ebirala bya security byabasalako obubi nnyo ne babalemesa okukola concert eyo. So yesonga lwaki bannayuganda beebuuza bagamba nti nateera Bobby Wine bayinza okumulemesa okuyimba.